President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine agabye emmotoka 452 ng'azigabira aba aid of mobilization mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo omuli Northern, Central, Eastern, Western ebitundu byonna ebya Uganda abigabidde emmotoka kapyata mpyatuku bazikozesa mu mobilizing n'okukunga abantu okubayingiza mu kibiina kya National Platform. Bino bikoledde wali kamu kya ku kitebe kya National Unity Platform abikoledde Makerere Kavule ku kitebe ekikulu ekya National Platform olunaku olwaleero era nsaba tugendeyo tufune omukolo guno nga bwe gutambudde ng'agaba emmotoka. People power, yeah, under the guidance of the president, with mobilization teams, ISMA, yingizao ebyaka byaffe betugenda handing over to our mobilization teams. Chairman Nyanzi Jangu bere wano mobilization. Saba ne deputy heads of mobilization bache wano bere wano mabana kadolo no tusimbu de band two si mbuda Chishino motoka mpya motoka zizo mpya Yobyala namba eriko motoka zizo mpya Wachomanya buli kaseera NUP bana bepya eyingiza bepya oli kusama Uganda media bwetyo embeera bweri ku kitebe tusimbudde yeah kakati this is just a beginning under the guidance of our president Ngabwe Magambe tusazeewo nti buli region ya Uganda at least efune motoka egenda kweyanga ekola emirimu gya people power buli kiseera emotoka emegenda kola emirimu gya Buganda endala ekole gya Eastern region, Western region, Northern region full time era nga bwe ngambe this is just a beginning. We shall try our best to make sure that even all other sub-regions get capacity to do this work. So Mr. President, may you hand over the keys to these deputy secretaries for mobilization. Lindako DJ, walona eyo kuna eyingira eyo egenda kubeera wano ku headquarter eyokutaano ng'ekola emirimu gya department wano ku kitebe wennyini. So Mr. President, if you could hand over those keys to yeah. Oh. Batugambi tuteko wansi naye abeeyo baana aba batulaba Okay, let me have Comrade Asika here.
I hand this key to you to go and mobilize the whole of northern Uganda, open their eyes, and let's go, so that by the next time we have an opportunity, the setting is down. How are you for? How are you for? Okay, President amaze okwasa asega emotoka ye eya Northern Uganda we omulungi ali mu kutulaba. Okay, Comrade Julian Kabagambe nakriki kisumuluzo n'ekimotoka ogenda omwezi yona okunga abantu boona balambanje boona obate omu kigongo ekiitu kya National Unity Platform. After everything ngenda tubinge Museveni mu Uganda yitu webale munonga kubanga bano Botere Mayoko Sama. How do you feel? Museveni must go. Mazima. No, DJ, hello. Bona Gawaya Kula Kaluya coordinator wa Eastern Region. Gwe emotoka eno oje okunge Eastern yona mukunge abantu bona abasoga abakedi abagisu mpaka bona tubikole bana. Okay. So Comrade Nabatanzi yagala okupa 6 muze kino okugendule mugende mukunge Buganda bonna okuva ku lubalama lw'ennyanja paka ku lubalama lw'ennyanja Masasa gonna abantu mubajjeko propaganda mubajjeko obulimba bonna bwebateekamu mubafule ekintu kimu mubafule muntu omu mubagaze ebbanga lyabwe okusingira ddala mubagaze enkyukakyuka mubafule nakimbali Mukama bakulembere. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. The President can take his seat. The President can take his seat. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. People power, our power, NUP, to give us a song, 2 songs that close this function. The anthem is from the band. Let's have the anthem from the band. Takataka kubebu sokati kwaniliza. Mudra olunaku olwencha alilugogo. Be there. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Botere Oleku Sama Uganda. Byebyo omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine emmotoka azigabye bulungi ozerabiddeko ng'aziwadde abakulembeze aba National Platform abakunga bakulira kunga mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo bazikozese okutambula okusobola okutuuka ku bantu bakunge obubaka bwakunga butuuke ensi yonna ebutegere ensi yonna ebufune bulungi ensi yonna bugituulemu ensi yonna emanye nti no tulina okuzimba eggwanga lyaffe nga tulitwala mu maaso nga tukunga bonna bakyali eyo ayinjiri abakyali
bagibuusabuusa batannaba kutegeera bulungi njiri oba ali awakyalina makunkuna basobola okutwegattako tusobole okutereeza ekibiina kyaffe tusobole okutegeeza eggwanga lyaffe tulijje mu ntatamu liri tulituuse mu ggwanga eppya tuyingire Uganda empya nga ffenna tugyeyagaliramu Uganda empya nga ffenna tugyenyumirizaamu Uganda empya nga ffenna tugikkiririzaamu nti eno ye Uganda yaffe eno ly'eggwanga lyaffe tusobole okutuuka mu nsi ensuubize tusobole okutereeza ensi eno ku lw'abaana baffe bajja bwangaliremu abazzukulu beeyagale nga tewaliwo bino biwamba abantu bitta bantu wabula nga tuli mu nsi eweekitiibwa abantu baayo omukulembeze nga weekitiibwa abantu bakulembera so si bano abakulembeze alowooza nti bo bokka be balina okuba abantu abalala tebalina kuba abantu ffenna tulina okuba abantu kakuba tuli bantu era ffenna twatondebwa nga tulina okweyagalira mu nsi eno tewali bantu balina monopole ku balala nti bo balina ekyenjawulo kye bali ku balala tuba bo bamaanyi nnyo okusinga balala nedda ffenna tuli bannayuganda ffenna tuli bantu be bamu era ffenna tulina okwagala kyekimu era ffenna tulina okwewaŋŋana ekitiibwa kyekimu abo bonna abeerowooza muno bo bakitalo bo bakabijja denja musaayi bo bakitalo nnyo abo tulina okubalwanyisa tujja kwongera okulwana paka nga eggwanga lyaffe eteredde paka nga Uganda yaffe eteredde nga tujja onnakyemalira n'abantu be bonna bakulembera nabo abatemu abasiiye abakozi b'ebikolobero tulina okulaba nga tubagoba mu nsi yaffe naye waliwo omusajja wa NRM abadde wa NRM Alhaji Lubyagisiki yeegasse ku National Platform okuva ebukomansimbi agambye nti bino tebijja kwekola nsanyukire nnyo statement ye bino tebijja kwekola nga tuliwo obubeezi wabula we have to fight n'agamba ye teyeetaaga ssente bulijjo alwana mu NRM nga tasasulwa nti ne kati mu National Unity Platform teyeetaaga kumusasula era tagenda kusasulwa agenda kukola emirimu gino nga tasasuddwa era alina okulaba nga Uganda etereera nga Uganda etebenkera nga Uganda tufuna obukulembeze obujja era agenda kulwana buli kimu akikole mu mbeera zonna agenda kukikola paka noyagalira mu nsi yaffe paka noyagalira mu ggwanga lyaffe buli kimu kitereere Uganda yaffe etereere Uganda yaffe etuwoomere Uganda yaffe ebeere ensi gye twesimisa Uganda yaffe ebeere ensi ffenna gye tukkiririzaamu ebeere ensi buli omu gy'agamba nti weewaawo eno ye Uganda weewaawo lino ly'eggwanga lyaffe nga mumma ffenna tukkiriza kimu nti kati tuteredde nti kati ensi yaffe eteredde nti kati ensi yaffe ya mulembe awo ekimu kijja kitambula bulungi kitutambulira bulungi kigenda mu maaso bulungi ng'ensi yaffe Uganda wamma ggwe tugitereezezza era nga tugizimbe bulungi nga tugisitudde bulungi kulwa Mukama Katonda ayongere okuba naffe buli kimu kitambule bulungi mbaagala nnyo mwenna Omukama bankuumire tujja kuba tuddamu bataayi bange mweraba